Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulungi alaba Salam TV. Njagala okwebazaako webale nnyo webali eddala kuba nti weekuumira ku Salam TV olutimbiro gaggadde. Amannya Ibrahim Bagala aliwo era nga tugguse programu yaffe obutonde bw'ensi musango. Era nga nnina akantu ke njagala okuyisaawo nti gwe alaba Salam TV essaawa yonna njagala okubbirako nti Salam TV eyina kyetegese empaka za Quran eza Africa yonna. So essaawa yonna lindirira tugenda batukuwa update ku update naye nga mweza ogw'ekkumi inshallah tujja batukutuusaako empaka ezo. So fa tukyali mu kubanga tufumba, nze kati nkababiddeko simanyi naye nga kyekyo empaka za Africa eza Quran fa bagenda okuba nazo wano mu Uganda ate nga Salam TV eziteseteese. So goberako tomanya, oyinza okuba ofuna omukisa nawo okubeera nga obeera omu ku abo abagenda okubeera ki abagenda okuzeetabamu. Njagala okujjukiza gwe akozesa Afro Mobile naawe webale nnyo webalire ddala, kyokola kituufu gwe atagiino soolo gifuna ku Google Play Store oba App Store n'oba ng'ogikozesa ate n'oba nga tugenda maaso. Onaku olwaleero twagala tutunuulire ku gender based violence in girls, mwe tuyinza okuba nga tukifunzafunza obutabanguko mu baana ab'obuwala. Yes, ne muba obulenzi gyekiri naye sofa gwe tuleese ndowooza ye advocate w'abaana ab'obuwala ajja kuba atunnyonnyola naye nga tatajo asooka tweyanjulire tumanye gy'aviiridde ate tugende mu maaso. Sasa okulaba honarebo maye uli ava mu university nga ayina ekintu kyaliko ekya honarebo kiba kimugwanira. Amina. Okay. Girls and mentorship space. Is there a boys and mentorship space? Let's not talk about the boys because already a bad mentor. Femwatuvaako Katonda yamanya. Kasaba tuteka ku service gadde. We should deal with ourselves. No, for now, kasunire chabawala. Tutunire chabawala. Kale, tutandikira awo. How is Metropolitan University? Bitambula bitya? Idiota, actually, in general. Yeah, Metropolitan is okay. Yeah. Mugezaako era. Mugezaako. I know that they are seeing you and bagenda gamba. Yo, honorable affair. Atuchikirida. I know the whole university. Bale, kabata deko Salam TV. Tutandikira ku cha gender-based violence. Mubawala, actually. Aliye yo solo kusoka chumu nyonyole muka chitegeri kwa mulama gwe tuliko olwa leero. Ya, omulama gwe tuliko olwa leero okwatagana ne gender based violence mubawala kibya kirimu ku mainly kitunulidde violating human rights for girls. Okay. Ya, kuba mubeera mu physical, mulimu sexual and then psychological. Ya, bitunulidde okay, tugende wonna. Kati physical of course muri mu ngoko. Kuba rakuba ntine labi ne bintu biso ano kuba nga bitunulirwamu na abalenzi na abawala. So generally abawala mwe bali but also the boys they suffer the same. Kati wakuba nti era tujja kubuuza ekibuuzo maasa o percentage eri kye nga teweekubidde side. Kati tutandikira awo briefly. So ko tuweko ku ka background yo jo to kufuka minister honorable nowe simba ono ga nedda nze kanwanirire ekintu kino abantu bano nze kambere nga nze dobozi lyabwe. Okay, tutandikire ku level ya university right? Oba university oba primary, you never know primary oba secondary wona go oyagala otandikira nenda kati ekintu kya leadership ebiseera ebisinga kiba kitunu osobola okitunuulira nga ggwe bw'oyinza okukyagala osobola okwagala okuinspiringa others naye nga totutte posti ya leadership. Kati nze bwenti bwe nakitunulira kuva dda nga kitunulira inspiringa abaana saakugambe gyenva ekyankwanzi kyankwanzi district gye batutendekera leadership gundi so kati nkiraba gye kiva kati eyo abaana abasinga abaliko obulemu batono nnyo abasomi. Kati nze ne bwe nnali nga nsoma nga ntunuulira eky'okutunuulira bano abaana
ngolaba gwogena no soma nenga baliye balate basoma ya kati njagala nyumba inspiring at least mbere ko gweba omuntu gwe bayinzo tunulira bagame mu bagame cha Ruth mbereko ngoyo okay kati okugenda ku into leadership at university sa kira kumachane ngamba mukangende ne simbyo nyo already abakogera na abantu abakusemberede nga they see that element in you nenga to gweto tina chiwulira gweto wachiraba mu nenga alo bali abakulaba mu kati aba bantu bebande tero kugenda into leadership ne bagamba you know what you can actually be our voice nga bakusabi ya ne bangamba tuno tubererewo wa joso buloko ogirane administration no tugata weba so that is how I ended. So which means walimu character yokuba nti walimu kulembeze ngo ine ebintu byokuba because tebasoka kuva out of the blue ne bakusaba chakabaina bibali bakulabamu bicheyo gwe bibali bakale hizo kwa gwe bicheyo bibakulabamu ebyabavira ko gamat no Ruth atuchikirire nzachansubira chebayinzo kubanga banda mu nange chenema nze muntu ayagala okulaba ekintu nga kibwa. If I start something mbanja galo kulaba ntino end point yeliwa chikomye wa chicha sagala chikomye kubo and next lala I speak my mind. You speak out your mind. Yeah. Sigamba sikera kumachane ngamba mwate kati okweti lilira bwe kibe kintu nga it's not in order mbangenda kujera kugamba you know what this is not tugamba yemwa benabe nakuzino ba aba struggle abatatia etoina kutia obo inacho yagala. We go back to Chankwanzi district where you grow up. Nga olaba nti abaana abali ko obulemu bali teba receiving education nga tego gi receiving nze. First of all, were your parents or relatives or guardians there for you nti bakuyirawo omubiri to receive all the services? Yeah, to be honest, I will not talk about the relative. Yes, but yes. Family, father, okay, mother, yeah. And then my siblings. Me over the support system young. No, even up to now. Nabaku pushing. Yeah, we're pushing. I know you can do this. But Evasovula could have my weak points. Because your weak points. So yeah. Which means they so pushed you. Mama Nim band is strong every now and then. Never gamba, Ruth, Ruth can do that. Bala Banti no or Bebantu like Tebaki and Cock Matter, Tebanda Bako disability. Okay. Because Iwaka, Kolange Roman Obula. You do whatever it is needed to be done. Yeah, and being the firstborn again, that's kati obo ino okulaga ne bano direction kiba kitegeeza kubawe nkubuuliza omuntu avaayo gamba nti akwegombe obeere role model we kiba kitegeeza behind you waliwo abakupushinga. So you went to Metropolitan University, oyingidde Metropolitan toli mukulembeze but olaba embeera. First of all, which course do you offer at Metropolitan? Yeah, I'm called accounting and finance. Accounting and finance. Yagendo tuchikirira. How was it, the experience? At first, I won't say I didn't believe in myself. Na ye, naulira nga chamani. Because njaga nyo kuya loki. Nye chino wala wanga bakuli nyisiza mkumadala. Ye, obo yongede kwa obo fusema kwa anja ulomu. Ngane, ngovide ne kwecho. Ogebo genze mspotlight. Teri baluwe kuwandi kiwanga tekuli honarebo. Eh watu judge receiving. Ne ngovude kwecho, na wecho, ngovude kwecho. Na yo obo genze nyo matala. Ate ngunga ngamba, will I even manage? Kwa ngina kubina nyo matala. Buli kimu kyetoloolera ku ggwe. Ngamba nakisobola. Naye natula n'ensooka n'ensaba Mukama. Let me take it. Ogenda kungaidinga. Ne mugamba bwe kiba nga si ekyo, then kaniyingire mu kalulu ggwe. Olina kutwala path endala. Mwakuba akalulu akaliko campaign. Of course byaliwo olwakuba being that private university batono abalimu abalina disability batono banga ne services eziba ziliwo zisobola okulimitinga abantu abana some other kinds of disabilities.
ngaba inzo obutasobola kusomera wo ngebyo ya kati ngamuli batono nga tewali nyo that stiff competition and being that nabantu already abali ba portions ebayi bayina okumpa akatutu. We have seen recently I had one Madame Shifa from Musetema University. Yeah. It seems that erachi yakwetolola ku gunje tugendo tambuli yako. It seems that this association of the inter-university students with disabilities like eriko bana babuwala mwina ekintu kye mugezaako okupushinga because bwowulira president mukyala vice president naye mukyala mwami okay kati waliwo awo abaddirira wansaawo mwina ekintu kye mugezaako okupushinga naye nga ensi the world tennabalaba bulungi mwina kye mufumba Nadalaba students, especially with the disabilities, is there something that you are cooking, especially the girl child? No, it is not about the girl child. It is about students with disabilities. Okay, students with disabilities, but era and girl child, because aliye ya kulaba kusalam TV. First of all, this question in Jireta Jolie, how many girls are on that association? I can say they are around 500. And the boys? The boys are like 350. Which means you are watching more push. No. Chidi boy chiti. Obadochi mani nti no mu Uganda. Sorry, chini onyola abo. Okay. Obadochi mani nti no mu Uganda. Abantu abasinga baliko obulemu bawala oba bakyala. Yes, the percentage. Yeah, kati yensonga rati ne association yafe erimu abawala okusinga. Kubanga universities ezisinga bawala bibalimu. Era ne recent population census is alazed. Obunji bwe muliko. Obunji nyo. So we started thinking otherwise, but of course no. Tujja kyogera off air. Tudde ku kyobutabanguko. Omwana w'obuwala asanze challenges nyingi. Ye nga yo omwana w'obuwala yekka oba okitadde mu singulo omwana omuwala. Kati wechiga atako nti omwana omuwala nga atali disabled. Noza kitaimu zinga mtaimu zitu. Tetuleseyo mulenzi because no mulenzi naye wali. Kati gwenga honorable tutandikirawo. Bichibi wale because oba ne vision yo nolaba nti kino na kino. Gwe bichibi walaba n'ogamba nti ddala ddala omwana w'obuwala. Kamveyo mulwanirire naddala oyo aliko obulimu. Okay, naye aba taliko obulimu. Mulwanirire. Kyenyinza okugamba ku bintu ebikwatagana ne violence ku baana ab'obuwala biba affectinga nnyo ate in most cases neno mu town bibaamu naye mostly mu kyalo. Kubanga abaana b'omukyalo abaana abawala tebafuna education. Kati nze kye ntunuulidde kya empowering them and being their voice. Ate n'ekirala kubeera nga obawadde platform. Kubanga omuntu omwana ajinza okujja n'akubuulira story ye. Naye ne kikubeerera kizibu okukola ki? Okukkiriza nti nno ekyamazima kyakukama kituufu. So tulina okubawa okutu abaana nga baba babafeeseza ebintu ng'ebyo. N'owuliriza ki kyakugamba. Well, waliwo abayinza okujja ne baagala tokozesa ogwo omukisa okuyitiramu awo. Nakuwa story enfu. Naye era ng'omuntu nga leader yenna. Oba olina okuba ng'osobola okwawula ekirungi n'ekibi amazima n'obulimba. Kati era gwe nga gwe avuddeyo bayinza batya okuba nti bakukkiririzamu mu by'obagamba. Because oli ajja kubuuza bangi bazze ne babikola but after getting what they want tetuddamu balaba. Okay. Siina bwe nyinza kkira ku makya ne nzikiririza muntu nze kunzikiririzaamu. Because ekintu ekikwatagana n'okukkiriza kiri tuwe. Nze nsobola okubulira kye nkugamba. Ate naawe kiri eri ggwe omuntu okukkiriza ono kyangamba kituufu oba si kituufu. Kyo kituufu abantu bazze era nga balimba era nga balina kye baagalira okubulirizaamu. Ne bayitawo nga naye bayise mu buntu bukumpanya bintu bya bulimba. Naye kati ekintu ekikwatagana n'obwesigwa. Kiba kirina kuba kya muntu. Kubanga tewali muntu ayinza kujja maaso n'agamba mumanyi nze siri mwesigwa.
muri omwange nakujja kugamba nze ni muntu mwesigwa nze yakola bwenti nze yakola bwenti naye kiriwa kiri eri ggwe okwawula ono omuntu agenda kubeera ebyaddala nga ogena olina n'okutrustinga instincts zo kubanga muggwe mubeera mu kigamba ono omuntu alayika si mutuufu buli muntu kimutuuseekera n'amanya ono omuntu mutuufu ono omuntu si mutuufu n'alaba ekiddako sigenda agamba muntu kuneesiga oba butaneesiga twogere ku environment ya environment gy'olimu ey'essomero eryeta ku mwana ow'obuwala binti ali disabled binti tali disabled community ng'oli ku university then ne community ng'ofulumya university oli bweru around this side Well, nga university kumwana ow'obuwala being that it's an institution mujja buli omu aba alina gole bemulese ku university right kati bwe mbanzize nze sinalabawoko ebintu ebikwatagana ne violence or something like any bad stuff at campus because of course buli omu aba alina gole ye naye bwe mbeeramu era abafacinga violence at campus nga biba bivudde nga partners because wabeerawo ne violence eva mu ezo relationships zetuba tugenzeemu toxic relationships n'osanga nga ofuniddemu ebizibuwe nga tolina gw'oyinza kiyingiza mutasobola teekamu muzadde bwa omuzadde yakusindika kusoma kati awo byebyo naye kati mu community zezeebweru era nawo waliwo nga bw'obanga obadde maybe otambula omuntu na throwing like words to you maybe nakukoonako ng'ebyo nabyo like some other kind of violence sexually because tokirizibwa kukoonaka omuntu okirizibwa kumukasukira bigambo kumugamba bigambo nga tomumanyi temwemanyi temulina bwe mukwataganira nga mwana wa buwala ate ku mwana ow'obulenzi because we also face that challenge but tosobola kuvaayo n'okyogera society ejja kulaba nti simanyi gwe nga gwe kati gw'oli mukulembeze how do you come that because there are also boys there that are being sexually harassed naye nga tosobola kuvaayo kwogera you laugh at them bwe zijja nekugamba Ruth kino kintuuseeko you laugh at me tojja kumpa solution lwaki muteekawo gaapu eyo no teteekawo gaapu eyamakati g'abawala n'abalenzi naye nga tuzze mu mazima omuwala afeesinga nnyo ebintu ebizibu si ku abalenzi wela abalenzi basobola obisanga naye sikifuna bulungi kuba mpulira nga omulenzi kibakigiramu because you are a woman nange sisobola ki because I'm a man naye ekintu kino gwe ng'omukulembeze oteeka okuba nga you are neutral oli wakati w'embeera zonna nkiraba naye omuntu ekikwatagana n'omulenzi omulenzi wali tusobola omutuukako era nga bwe nagambe nti no tulina okukkiriza zito stories ze baba tubuulidde kubanga kibatuukako era ne bibatuukako naye omulenzi it is very rare and being that tubeera tuli ku universities bwe tuba twogera ku community around campus already omwana w'obulenzi watuukira ku university aba mpulira nga omwana omulenzi because kati si kyangu nnyo kufesinga ekyo ekintu nga wenyini we njagala okuga ti gwe ng'omukulembeze tolina laga saidi twogere ku kyokuba nti muli kakiiko mwenna different universities mwenna mugenda vaayo nga mugamba ffe twagala gender based violence amangesi gawuze gwe gena biki naye bali abala temugenda bawawaazi kuba nti nabo bavaayo bateekewo views abo muli bangi tuli bangi ng'era bwe twagambye nti n'abantu ensonga lwaki tuli bangi bweri naye era bwe tuba nga tuli bakukwatagana na violence waliwo abanaakwatagana ne violence mu bawala n'abanaakwatagana ne violence mu balenzi because tutandike muyina engeri ajja mukozeemu sensitization ng'ovudde ku universities tertiary institutes secondary schools primary oba communities okusensitizinga ku kya gender based violence kyetuliko okubanga
tuwandika articles erezi gendera ddala mpaka mu bantu abo like abasobodde okukola ki kubanga ekirinti ekintu twakakitandika essaawa zino tuli mu kugezaako kutuukirira ddala mpaka wansi naye nga zino articles zo zisobola otuuka before fe kati waliwo akulaba ku Salam TV essaawa zino boyogera obutabanguko yagenda bugenderawo straightforward nti bufumbo kati era waawulira agamba ye abaana be twasindika ku university okusoma ate obutabanguko so otusigire ku kifaananyi oba otunnyonnyole obutabanguko bwe butya because ogaa gender based violence owatwala ku Salam TV ajja agamba ha abaana bano twabasindika kusoma kale ate bakola n'obufumbo bafunyemu obutakkaanya obutabanguko yet ayinza okuba tannakitegeera bulungi kitusaba okitunnyonnyole ekintu ekikwatagana ne gender based violence bubeera obwo obutabanguko obukolebwa nga okusinziira ku kikula kyo osobola okuba omuwala osobola okuba omuwala basically kyasawa zekitwogerako naye nga guno obutabanguko tebubuli bwa mu maka oba mu maka weelangood nabo bubeerawo naye n'omuntu owa bulijjo abawala abato babusanga abaana abato abeewaka kuva mu bazadde nabo babusanga abafamili zaffe nabo basobola okutuleetera obwo obutabanguko like violence okutukolako violence ng'abantu okay. So tekikwatagana na bufumbo naye nga ne mu bufumbo era gyebiri ne wano mu bulamu buno obwaffe obwa kivubuka mwebiri ne mu bw'abaana mwebuli kakitegeeza ali eyo akitegeere nti buno nga bwe muli wano temuli kubwa abafumbo mwe muli kuba mwanga abavubuka kale nga tunatera ogenda mu kuwummula obukulembeze buno bwe wayingiramu biki by'olabye n'ogamba nti ddala ddala omwana ow'obuwala alina challenges nga tososodde kale biki by'olabye n'ogambira ddala ddala omwana omuvubuka oba mulenzi oba muwala afacinga challenges zino violence ebintu biringa bisatu omwana ow'obuwala rape like waliwo cases eziba zizze ezikwatagana ne rape or kiba kitutte nga emyaka gye tulimu abavubuka then defilement ye ejidde mu baana abato abaana abato ate nga well then ekyandibadde ekyokusatu okukubwa omwana ow'obuwala asobola n'okusobola n'okuba walabyeko recently ebyabadde ku TikTok omwala eyakubiddwa empi ebyo naye bira violence kuzi baba bakubye Anzo kwa ya kwa, anyway, I don't support that. No, of course, ni wabu kwa zechentu chona. Umutu tokitakirizi wa kukubwa. Yes. Tokitakirizi wa kukubwa, yubira violence. Ngo mlenzi kwa ba kubwa, na yu mlenzi kwa ba kubwa MP. Haba wala kutani wa mkubwa MP. Mwewa kwa mna yete mwachogira kukali. Wali wa mlala jio kuchogira kwa neze kanyogire kuchomu. Kali, nange njia kugira kuchomu lenzi. Nye mwotu yena, takirizi wa kukubwa mtu. Yubira violence. Bera guba musango tuula omuntu kuba emyaka gye tuba tutuuseemu gye emyaka egitegeere egy'okunnyonnyola osobola otuuza omuntu n'omunywa n'ogamba nkoze ensobi bwekyo okusinga okukuba kwegamba bambi empi zamuyitamu ate atwaba ku Salam TV program of tondebose musango tuli ne Honorable Ruth okuva ku Metropolitan University nga representing abayizi abaliko obulemu ku inter-university student with disabilities ageza kulaba nga atulambulira ku butabanguko obuli mu baana ab'obuwala wadde era n'embalenzi gye buli ngezaako kubanga musindiikiriza neeno naye ye alaga nti ali side eri katugendeko for a short commercial break tukome out of our